Zulaika Nakabiri omutuuze ku kyalo Misale mu divisioni ya Nyendo Mukongwe mu kibuga Masaka avunaaniddwa n'abantu abalala basatu okuli Idrisa Bugembe, Abdul Dumba ne Abe Makumbi oluvannyuma lw'okukwatibwa ku ntandikwa ya wiiki eno ku biragiro bya Minisita Balaam Balgahara. Kyaddiridde abatuuze mu kitundu kino okwekubira enduulu eri Baminisita Balaam ne Justin Namere bwe babadde mu kulondoola enkola y'emirimu mu kibuga kino ne bategeeza nti Nakabiri ne banne baludde nga babatwalako ebyabwe nga beeyambisa ebitongole ebikwasa amateeka nga ne bwe bagezaako okwekubira enduulu tebafuna kuyambibwa. What she did, she put doors and windows and put a tenant. She said that is my land. Is this Uganda? Balumiriza Nakabiri ne banne okubabbako poloti zaabwe ne baziguza abantu abalala nga beeyambisa basente b'ebyalo ebiriraanyewo okwosaako okuwamba ennyumba ku kifuba ne baziteekamu abapangisa nga yeeyita muzzukulu w'omugenzi Joseph Kasibante eyali nannyini ttaka abatuuze kwe bawangaalira. Maama sina muntu gwe nali ntulugunyizibwa n'ennyumba zonna ze mulabye emmene. Basimbiddwa mu maaso ga myuka akulira abalamuzi ba kkooti esookerwako e Masaka, Seosa Biwaga n'abasomera emisango esatu omuli ogw'okukozesa ettaka ly'omutuuze Bosco Kiweewa ku mpaka, okubba emmwanyi za Kiweewa n'okwonoona ebirime bya Kiweewa ng'emisango gino gyonna kigambibwa bagiza wakati w'omwezi ogwokusatu n'ogwokutaano omwaka guno. Bano emisango bagyegaanye wadde ng'omuwabi wa gavumenti Abraham Akandekaho ategeeza kkooti nti okunoonyereza ku misango gino kwawedde ng'obujulizi bwonna obuluma abavunaanwa babufunye. Masaka sikemwa ba emmwanyi embisi za miliyoni 3 eza Kiweewa John Bosco Nakabiri. Kyokka Nakabiri awanise omukono n'asaba omulamuzi okubakkiriza okweyimirirwa bawoze nga bava bweru kubanga ettaka eryogerwako lyabwe bwoya nga balirinako n'ebiwandiiko ate nga balina abaana abataaba okulabirira. Joseph Kasibante Mukudde ngenda n'obuyinza obwo bwatuweebwa High Court mu judgment eyafuluma mu 2014 kuliko ne court order. Okusaba kwa Nakabiri ne banne omulamuzi Biwaga akuganye n'abasindika mu nkomi okutuusa nga 13 omwezi ogujja. Oluvannyuma twogeddeko n'abatuuze ne babaako bye balambulula. Tufunye omukisa okufuna Balaam atuyambye atugololera embeera e Masaka obubbi bungi ate batubbira nnyo mu kkooti ewali obubbi. Unyisa kwe kweyita ate omwana wa Joseph Kasibante Mukudde. Joseph Kasibante Mukudde teyazaalako babbi, nze ndi muzzukulu ne teyazaalako babbi naye Zulaika simanyi. Fiona Nannyomo yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.